Mwasize mutya mujebale keja lero mwebale nnyo kubanga mugoberera. Ze Salina Sif, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwebale nnyo mwebale lero kubanga isonga zino muzikwata bulungi nnyo nnyo tena. Kakati waliwo mwana wa wiki bbiri yatemuddwa oba yatiddwa n'ateekebwa mu nsawo enewekebwa ku mugu n'ateekebwa ku dduuka ly'omutuuze omu. Onondo weba musanzi, polisi neba anga ate omulambe gutute mugwanika. So nga ate, eyadduka muje, elia UPDF, oba ejelio, elia LDU. Hii, eyadduka mu LDU, akubidwa amasasi oluvannyuma lw'okusangibwa nga ate, mumenyi wa amateeka era nga muzzi wa bikolobero. Onondo n'akubwa amasasi n'afiirawo. So nga ate waliwo n'omuwala gwe basanze mu kisaka, onondo amaze ennaku nga yattibwa, naye nga abantu tebamanyi. Onayo mulambo gutwaliddwa mu ggwanika ate n'okunoonyereza kugenda maaso. Kakati ku noti 783-954-79 namba eyo giyiteko ng'ompereza ku WhatsApp message obanga okubako nkutuuse kuba naffe abatwa sin mobile cleaners abagenda okuyambako mu kubanga tempozi olongosa yonna gy'obeera bawoze engoye bazigolola. Bakuta pavers, balongosa compounds, no kuzitegeka. Bakola buli kimu, boza emmotoka gwali mukikomera kyonga emmotoka nga jjoli zano bakikolera ddala bulungi nnyo. N'ebirala bingi nnyo bye bagenda maaso n'okuba nga tempo zibakwasaganya. Kakati ayita ku ssimu eyo nja kubamba kutuusako obutereevu. Kakati waliwo omutuuze omu eyasobedde oluvannyuma lw'okulaba ensawo ye. Ensawo etaategese kyabaddemu okumpi n'edduuka lye. Wanono ne batya ne balowooza nti eno yandiba ate bomu kubanga mwimayi bulungi nnyo nti olaba ekintu ekitategerika kiteekeddwa ewantu ng'oli awumuza kiwumuze ebiseera ebisinga abantu kibasooka okulowoozaako nti yandiba bomu era bano abatuuze mu kitundu ekya Kibe zone Makerere 3 Kawempe baasitukiddemu ne bakuba enduulu era wano n'okuyita poliisi bagamba jangu munaye mulabe kino ekyateereddwa wano ensawo ennungi ennyo. Ya school bag ajiwezo kubanga bojise owezo jita laptop bag ngewumuziddwa okumpi n'edduuka ly'omutuuze omu era bwato polisi yasukide muge kuliwa Alex Mugasha ngone ya kulira polisi yo Kalerwe yagenze maso n'okubanga ategeza bekikwata ko munaye bana abakugu mu kutegula bomu n'ebirala era bana abatuuse ne basobola okubanga bekebeze ekisawo kino era nga mu kugoba w'abantu wagaye muveewo musembereri ne bakola ekyetaagisa wabula bagenze okusumula ensawo eno ng'erimu ebigoye era mu kuzingula ebigoye mwe basanze ka baby oba baby ono nno gwe baalabye nga mbutuufu yabadde wa wiki nga bbiri wabula nga yafudde dda. Kiteeberezebwa nti ayinza okuba omu ku bakyala bana abafuna embuto nga tebazeeyagalidde nga yazaala omwana ng'oluusi tamanyiko na kitaawe nga bwe yamufuddeeko n'abulwa ew'okumuteeka kwe kumukola ekintu ng'ekyo n'amuzingazinga n'amusamunsawo oba oli awo nga ono ye yamuseke nnyini n'abanga yamutaddaawo mayi munange abakyala ennaku zino beekola ebintu n'abaami ensi yatabuse kakati onoonyaako omutuufu n'omukyamu n'onoonyaako ono mubi n'atali mubi byonna nebikusobera naye nga bwe bityo byabadde omulamu poliisi yaguggyewo ne gutwala mu ggwanika ate basobole okubanga ate bakola okunoonyereza ku ki ekyabaddewo oba ki ekyatuusizza okubanga embeera eno ebeerawo. Kakati ng'ate nvudde kaawo eyadduka mu gye erya LDU oba mu kitongole kikuumaddembe kya LDU wansi w'eggye erya ggwanga erya UPDF oba Uganda People's Defence Force bw'atyo omukulu ono nga yategeseko erinnya lya Lopwani oba Lopwani ono nno yakubiddwa amasasi n'afiirawo saidi z'eri Karamoja. Oluvannyuma lw'oluppoliisi okubanga ate empozi yabadde eri ku muyiggo oba yabadde kuba nti einako byekola onondo gye yasangiddwa nga nno abadde amaze ebbanga ng'ayiggibwa ng'ali ku wanted era poliisi okusinziira ku mukulu ono ayogerera poliisi saidi zeno Mike Alongole bw'ati yakakasizza embeera eno yabaddewo yagamba nti omukulu ono poliisi y'Erodika sabu kawunti yamusse oluvannyuma lw'okuba nti waliwo abatuuze abamu ababadde bagenda maaso n'okubanga ate empozi balwanagana we bagenze okubanga bataasembeera oluvannyuma lw'omu ku basirikale aba anti-stock theft unit okubatemyako nti waliwo wano abatuuze abalwanagana kubanga munnange olaba embeera ng'eyo tomanya kiyinza kuddako era bwe batyo bagenze okutuukawo we basangidde omukulu ono Lopwani ng'ate
mutankufu nnyo ono yagezezaako n'okunyakula emmundu ku musirikale omu eyategerekeseeko nga Oscar Wambi. Olono yagenze maaso n'okubanga amutebuka, olono n'amukuba amasasi era bagenze okwekenneenya ng'omusirikale gw'okubi wa LDU wabula nga dizata oba yadduka mu jerino n'abanga yagenda. Wabula nga olono abadde atebeza okuba nti akola ebikolo bingi nnyo era nga omutawana nnyo ng'ali ku wantedi. Era nga kigambibwa nti omu ku abo abadde bakobaana okubanga ate mpozi bapangisibwa ne babanga babba ente. Mumanyi omuze gw'okubba ente oguli saidi ze Karamoja n'ewalala. Kakati ono gwe gubadde ogusinga okubeera omulimu gwe. Naye nga bw'atyo abaamukubye amasasi agaamugye mu bulamu bw'ensi eno. Kakati okusinziira ku mwogezi wa poliisi Mituli Bye Mike Longole, yagambye nti kino si kye kisoose, bingi nnyo ebibaddewo. Mabegaka waliwo abagezaako kubanga ate mpozi balumba ekitundu ba ekitundu wali abakuuma ddembe aba anti-stock theft unit, kugamba ekitongole kino ekirwanyisa ababbi b'ente, ababbi b'ebisolo, ne bagezaako kubanga balumba ekitongole ekyo. Wabula amasasi gavuga kakananga babakakanyiza n'okubanga ate mpozi baataasa. Naye bagamba nti kugulaika muze ogw'abantu abaagala ebyabwe oba abanyumiriza mu kubanga ate mpozi batwala ebyenjawulo okulaba nga balumba ab'ebyokwerinda babajeko emmundu n'okubatuusaako obulabe. Kale bwe bityo tebyamutambulidde bulungi n'abanga yavudde mu bulamu bw'ensi eno. Ate nga nvudde awo, bambi waliwo muwala Saidi Zeri Mukono, ono yazuuliddwa mu Kasaka ng'amaze okyekanga ennaku ziwerako yasuulibwa oluvannyuma lw'okuttibwa. Okusinziira ku mbeera eyabaddewo, omutuuze omu Ivan Monda yagenze maaso n'okubanga amuzuula, olwo nno n'asobola okubanga yakubye enduulu n'okuyita poliisi. Era poliisi yagenze okwekenneenya n'okusumulula omulambo guno, bagusanze guliko ebyentiisa, enkwagulo eziringa eziraga nti ono yayiirwa amazzi agookya, ssaako n'okubanga ate mpozi kyasinze okubakanga nga ebitundu bye ebyekyama tabirina. Awo nno embeera weyasinze okubanga kirwayisa okugayagaya, ebintu ne byononekera ddala. Kale byabadde Saidi Zeri Mukono, naye nga mawulire tegadde malungi wadde n'akamu n'akatono. Nze Salina Sifa, kumara 12 mpeera mweri nnyo okubanga mugoberera oli ku Uganda Lifestyle.